webale nyo gwachali ku the buzz UG yonajo sinzira okubanga otugoberera okubanga otulaba big ups to you chokola chamanyi naye ekiriwo kati Zari Hassan the boss lady avudeo na Atabukide Banayuganda Bamujeko avude mu mbeera Zari Atabukide Banayuganda abagezaako kumuvuma ku social media oba abagezaako kumwogerako ebigambo bitakwatagana ku social media avudeyo n'abatabukira Bamujeko bobo bado ogoberera amawulire yesterday ebifaananyi bya trending ku social media awo n'essaawa zino bikyatambula nga belaga nti Zari ya introducing Musaja mu maka gabazadde be wabula oluvannyuma lw'ebifaananyi okuliikinga bantu bangi bavudde nga balina endooza ez'enjawulo abamu ne bagamba nti Zari kiki takoowa kufumbirwa bangi abavudde ne boogera nti yakafumbira emirundi nga 20 omukazi akuze wa myaka 4 ayina abaana 5 bingi abantu bye boogedde ku Zari wabula Zari avuddeyo Zari the boss lady avuddeyo n'abatabukira Bamujeko n'agamba nti bye mwogerako temubimanyi ekisookera ddala Zari agamba nti ye yakafumbirwa omulundi gumu era agamba nti yakakola embaga emu yokka yakafumbirwa omulundi gumu era kati mu abavanga mugamba nti Zari yakafumbira emirundi 20 mubijjawo ebyo temulina bukakafu era Zari agamba nti nibwe bayakafumbirwa emirundi 10 oba 20 tafaayo mwe abamu mwasirana muli awo teri Musaja kugambako n'omusajja tasobola kutwala ku kakofi omusajja tasobola kuyita ku kadeti so mwasirana yesonga lwaki muyina obusungu mulaba bannammwe babatwala baba proposing ramwe muli awo iraga matimwe muli baluza mugende wasenga musoke mugende wasenga mwetereze wabula Zari simu mativu agamativu yonabyo nebyo Banayuganda bibogera n'abantu abenjawulo bavude ne ba commentinga kwebyo bifananyi ekisokera dala Zari ye mu bigambo byagambye nti eyo video shoot yagambye nti video shoot chatuma nyoba video shoot chikache eyo era ne bigambo bila bitambula ku ground bila ganti yo Musaja yabadde mu bifananyi ne Zari pastor atesi Musaja mu na Uganda naye wa wano mu Africa era kigambye bantu yo Musaja aina sent empya nenkadde so fa bibigambo ebiliwo ne Zari Atabukide abo abageza kugamba nti bamugoberera naye atenga ba commentinga bubi nyonyo ku mukutu gwe oba ku social media platforms ze abagamye timu ino kwe umuzako ye mumuleke ya ino kusalawo kyayagala kubeera mu bulamu bwe era bwe kibeera buli omu asalawo buli omu aina kyayagala ye abeere gwe tusobola kumfosinga mbeere ekyo gwe kyoyagala So far embera yo bwetu bwekyali. Era away from that ndoza abantu bafani bano n'abantu abasinze okutuvuga speed ku social media bafuse obuzibu bw'amaanyi. Era wininwaji ono muwala owa Swangs Avenue naye nakunga biri emabega yavuddeyo na tweeting anagamba nti singa abadde ne option endala yonna ebintu bya music yandibadde abivamu ebintu by'okuyimba yandibadde abivamu. Era byonna bino yagenze kubyogera nga ina ne bafani ba blockinga abamuvuma ate bamuvumira ku social media platforms ze si abayito kumugoberera irabo abatade bifananyi bi abamu nga ba commentinga bubinyo abamu bamuyisa mu amaaso era yagambye nti singa abadde ne option endala yonna yandibadde akwitinga music so kiraga nti abantu abafani naddala mu entertainment industry bafuse obuzibu amaanyi bafuse obuzibu obw'amaanyi balina okubanga beetereza teri akuyita okumugoberera wabula simanyi we kitandikira gwe okutandika okuvuma oli lwa kuba gwe by'olabye bya postinze tokkiriziganya nabyo buli omu ayina engeri gy'ayagala okutambuzaamu lifestyle ye gwe bw'oyagala okutambuzaamu lifestyle yo oli si bw'ayagala kakati tuyina endowooza ez'enjawulo ku bintu ebimu kakati tuyina okubanga twetereza so far embeera yo bwetu bweri naye Zari avuddeyo n'Atabukide Bamujeko si musanyufu n'ebyo Banayuganda bye bavudde ne bamwogerako nga tebabirinako na bukakafu tovaako ku the buzz UG tukyali oku updatinga tukyafollowinga ensonga zonna ezikwatagana ku Zari Hassan gwe kyolina okukola beerako ku mukutu the buzz UG subscribinga gwe atanaba ku subscribinga onyige ne ukadeka notification kwalina opinion yo genda mu comment section tujja kuba tukufuna bulungi nnyo tusobole okuba nga tuwayamuko the buzz UG.